Oh, brother, brother. Oh, chair, chair. Hey! Ogamba otya chair? Siri ssebo. Ni bulungi. Wewaka emirimu. Kale chair. Bitambula etya? Ah, bwe bityo bwe bityo. Hey! Mugamba mutya? Mwebale buvunaanyizira. Eh, tubeerawo. Eri wano ekuuma. Eh, nkuuma wano. Webale kukuuma. Eh, kale chair. Eh. Eh. Naffe ziri awo. Eh, chair. Bakedde kutambuli. Oh, tulekedde Tutambuli tugenda ku buvunaanyizira ya saalo wamwe. Eh. Tugamba eh tugende ku bbeera nga tuzimalako ku si eno. Eh, chair. Eh, kati wano bakupadde sente meka? Wano bampaddeyo 20,000 nkuume wano. Eh. Eh. 20,000 today, wiiki yokka. Eh. Nnaku meka? Eh, bampadde nnaku 7. 7 days. Eh. Kati siri bweti. Eh. Leeta 15,000. Ate zaaki kye? Entebe waffe. Era okuba nga ntuddeko butuuzi gibe 15,000. Musajja siri bweti. Olowooza lwaki bakupadde mulimu? Ah, kyewe biba byebyo genda n'entebe yo. Nedda ssebo. Ah, genda n'entebe yo. Kabina muteeka awo. Kabina muteeka awo. Biba byenza okuwa 15,000. Ah, oyagala kupa meka? Kyeya. Oyagala kuzipa sente meka? Ina sente ze bampadde zaawiddiwunadde. Atasobola kugwawo. Ate zikyali awo. Era omugagga agenda kudda aleete. Amaanyi yenna akuuma sifa eno ku mulimu ze wafunye. Kabeera ku ntebe oyo. Omanyi ze tugenze ne zitutwala Tanzania bateeke entebe oyo ddagali zibeere na buvunaanyizibwa. Entebe nerimu eddagala. N'oteeka kabina yo n'omuteeka ku ntebe waffe ku bwereere. Yewe ebe entebe erimu. Teekawo katebe, teekawo kabina yo. Kabina mutebe. Bw'eba erimu eddagala sigenda kutuulamu. Siri bw'oti musajja. Ekye. Oyagala ddagala likakutambulireko oba okakole kati? Ah, kye eddagala lindeke. Sente aliwa? Kyeya. Sente aliwa? Kyeya mbadde sirinaamu bulungi naye. Siri bw'eti. Ekye. Kwata ntebe wange omuzizeeyo. Muzizeeyo ku office. Kyeya. Eh, muzizeeyo nga kutema kuzibula. Essaaku 2 otole 50,000 meka? 50,000. Omuteeke waawo ku ntebe nja kuzisangawo. Kyeya kati kankole bwe nti mbadde ninamu 50,000. Asiri bw'eti genda ofune kale 30,000 omuteeke ku ntebe okwo obaleke awo. Kyeya mbadde nsaba kunsonyiwa ninamu 50,000. Nja kubasanga. Ninamu 50,000. Kola 2. Ninamu 50,000 kyeya. Kati kola 5 wate olina 20,000. Kola 50,000. Ne 20,000 nakulema. Kyeya bwe bibanga byebyo n'omutwalo kanguleke kaŋŋende. Musajja eneemalako. Ah, kyeya kaŋŋende. Ati siri bweti ntebe waffe omulese wano. Kyeya kandivaako. Omanye ntebe oyo bw'abula omanye esente ze balina kusasula. Ate nga kyeya oŋŋambye mulimu eddagala waliwo ayinza ogitwala. Emiliyoni 15. Kyeya entebe egula 15,000,000. Oyo emiliyoni 15 onoomufuna oleka my chair there. Siri bweti twala ntebe mutwale. Kyeya kanjitwale. Omale oteekeko sente. Ate ndi mu kuzijaawo. Sente abeere nga taliiwo ozza kulaba ensi eno. Ewanna. Kale.